Mwamusimu ndatandise leero bano bakibirige Ssebunya bawulira atendereza Kibirige Ssebunya talina kalungi konake yakolera mwanyi yomu kuba engineers kuba doctors aba engineeringa akawuka akatte mwanyi mu Buganda kebayita coffee wilt bakakolera awo kawanda ne bakoleza abwe ezili coffee resist ezili wilt resistant kiche bali bagendereramu kufuna akawuka ako batte mwanyi ezili indigenous bakoleza abwe nga zino bwe ziba zifudde ne ziggwawo olubira ebitongole abataddewo nga Uganda Coffee Development Authority bitandika okugaba emmwanyi nga bizigaba kyenkanyi bagenda okumaliriza okuddamu okurestowalinga emmwanyi nga ffenna tuli ku leveemu era ekyamazima ogwo omulimu bagukoze akawuka we kajjira tewaali oli atusinga kulima mmwanyi wano mu Africa ffe Buganda olwaleero ne mu Buganda tetukwata kisooka wano mu Uganda kati buno bukyayi Nyeza mwami Museveni musekerera busekerezi. Emyaka gye gimuweddeko. Emyaka emingi nyo gyaine gy'omugaso kati gyaine gy'omugaso nga asobola okwogera ne bawulira tegikyasukka kumi. Emyaka emirala egiddako ajja kupata yinza na goba mbata. Naye eggwanga lyaffe agenda kuba alireseewa. Ffe Abaganda ebbanga lyonna tetuli basiru kwenkana ba Palestine. Fekola ya feriaji, cowards live longer. We live long to see the next regime.